Omukolo gw'okujjukira abantu abalina akawuka akaleeta mukenenya ku lutikko e Namirembe gukulembeddwamu omulabirizi we bafosikiti Luwalira era nga gwetabiddwako abantu ab'enjawulo okuva mu kibiina ky'abakyala abafumba abakulisitaayo ekya Mothers Union n'abalala. Omulabirizi ategeeza nti abantu bonna basaanidde okubeera obumu mu lutalo lw'okulwanyisa obulwadde bwa mukenenya n'abawa n'ekyokulabirako ekya Pulezidenti Museveni bwe yatandika n'abajaasi 27 okutuusa lwe yawangula olutalo. Abalwa tulina obusobozi obusobola okulwanyisa akawuka. Abakubirizza n'okufaayo ennyo eri abaana bato kubanga ebibalumba bingi naddala mu biseera bino ensinga efumbikeddemu obuseego. Kale nno bannange nga tuyita mu kino kyonna mufeeyo eri mmwe n'eri abaana kubanga ate abaana baffe ebibalumbi nnyo bingi ebigenda okubatwala mu mbeera gye tutandyagadde. Asabye abantu abalina akawuka kano okubeera abeerufu mu mitima gyabwe basobole okuyambibwa. Ye Pulezidenti wa Mothers Union Josephine Kasato ategeeza nti abantu abalina akawuka bwe bawulira okuswala kibalemesa okweyagala mu bantu bannaabwe oluusi n'okukyokumira eddagala. Tulekerawo okuswaliramu. Asekeredde n'abaami abagaana okugenda n'abakyala mu malwaliro okwekebeza n'abategeeza nti basaanidde kubanga buvunaanyizibwa bwabwe. Mu ngeri y'emu abakulembeze mu disitulikiti y'Ewakiso beegase ku nsi yonna okujjukira olunaku lwa Mukenenya. Emikolo giwadde ku mwalo gwe Nakiwogo Entebbe nga Dr. John Kalyesuubula ategeeza ng'obulwadde buno bweyongedde Entebbe. Agambye nti binnyo nti obulwadde mu Uganda yonna buli ebitundu 7 ku buli 10 n'obutundu 2 ate yo Entebbe buli wakati w'ebitundu 10 ne 15 nga kino kitegeeza ng'abantu 10 b'olaba Entebbe 3 ku bo baba balina obulwadde bwa Mukenenya. Tuyinamu ababoodabooda, tuyinamu abasecurity nga mwe muli abamagye, mwe muli abapoliisi n'abaprisons. Nti mu kaseera kano enjiri ekwatagana ne Mukenenya tugisoosowaze buli wamu. Yaliko ssentebe w'akakiiko akalwanyisa obulwadde bwa Mukenenya mu ggwanga aka Uganda AIDS Commission Dr. Kihumura Puli akukulumidde abasajja bagaana okugenda okwekebeza olwo bakyala baabwe babeera embuto ne batuuka n'okupangisa abaami abalala kugenda nabo. Abakazi mbebaza bo bagenda ne ba testing naye abaami tebagendayo. The men don't go. Okusooka Dr. Puli alambudde emidaala egibadde gikola ebintu eby'enjawulo omubadde okukebera obulwadde bwa Mukenenya, okukebera kansa omumwa gwa nnabaana ssaako n'okukomola abasajja. Sheriff Sibunya ne Kigongo Sibalambe bakusakidde eggulire lino lwa Bukedde TV.